Die DDR-29. They them talk about got things that do damn things. Yeah. Kastam kalabaka ka kofi na mumanya anti fire links. Mkulemeza yanga nyoku damo kunyo mwinga kula vidyanga mekalizire kututa. Eka tinyo tuta. Chupa weli, lusinzi na ye. Kama sisi zako msaogaza tu agalo yisa au kale roko wecho yani mpulize bigambo byo mukulembeze ina ngamba anti ya ya bobo ina byagalo yisa au kabere kata after the video we kulisi kata ne mama ketunya okaraba inyana yabadde wano nto juzi baji kubye mpiso. Ganjira banya na baji kami baji abazali bajjo bakamirero mbuya za dene yone kwa nefu na mabeli abasongo bakubye bisolo mpiso banaye ra bita muno tandike sweet emire ngina kutomira sweet emire sweet emire ngambe mutomire sweet emire ngutomire de ku Facebook ngulabya. Oh yes, peace general, tell a friend to tell a friend mi there akade na bagambe dake ngeno kola. Wema sako soro gambo we jinyo, we jinyo gambo we gundi. Tutandike mba buli. Yase vanyumiza pa zaliba mwa. Alenga nja kunwa matama tufu, babi waini wa ingi ya kupa pezi. Gina kubanga nwa matama tufu gali. Munsenda gide, sige nangipa kube mpiso. Yuta mno. Nyeta gagali galinga okwate njana nofusuka nojika mango jika mekwala alingo jika bide ku chikolo ngeri omuddo guli gwe nyinyi nyinyi omutufu amadagale yagewa figali mbalala gali waka sika no gebako be mpiso tujja kutuka mu sente en sente en subiz kale zenange busimanyi Dr. Chenge yagambia atya simanchi yagambia Dr. Chenge yagambia atya. What did Dr. Chenge say? That is a severe day. You zimbe na neiza chukumi chang. What did Dr. Chenge say? Dr. Chenge ya gambi atia. Chris Mutumba, nkwa gala nyo respect, brother. Muziro kobe. Akabiro ka ama. Bazikulu wa nabo ama. Leto mboe kazi lekeyo. Itu vanga u. Juli mutesa siro ye muyimbi. Mwono wa Facebook. Chris Mutumba, wana vyachi. Wana vyemere. Tuvanga kao nefe tuvao. Ina kusoka nzuki za abantu bangebo ina pana Uganda baka neka takotika mkulikeyo kwa mpira kwa Manchester. Ni wa Manchester yetu COVID-2. Ngabili jotu sangebi zi mpira guli tola about wini. Nobulu katusubi renti bagi ina kuba kutambula kuchonti. Mutura wangu la mosajyo na kilize tumu wangu. Na tani mekubi na ngatu futi anga tute jireo mundu. Tugena mkuseda kwa ukuronda jozi na mungkange. Vituwa msebe ni mubi manyi. Tu ingira kalunga jozi miza ilo zite jinja zita wona ugumia ugumia ugumia. Haba na majiba birambi chubuga. Mbani sababu wene kwa mpira kwa fe. Tukukubo kilizo uinzo weyo wantufunye waka mwone dofa wa manche. So wa manche za toku wa mani. Chakabini ya tuchari kuntiko. Yeah. Nkwagala nyobaganda bange mwenanga dudo batu mira miro mulunja atochi government Elizabeth nina abantu bange mwenamba agala nyo CMO mwenamba agala nyo uita ku bantu tulanke video banange nabagambe da sawa sino zingino kubiranga tuogira birata ina DM ataina babita zi DM Arabia Arabi didala yo mozi project twaji kubi yabadere sezali abuzebuza abantu mazi mbobuzebuza abantu nziramo mbalika video zange zoya sokamba woni nge mwe bantu mwe abala ba video zange zino mulekerawo mulekerawo mulekerere dalawo okulowoza nti Bobi Wine na kwate ku Facebook ku page yangu ku byenkola nzize yokole banga line banga de chingazo kila kwa chalinga mambo zena kola Bobi Wine bela nelimba azaa imbe banga dene mani za established artist Bobi Wine zitandi kwa kakwate kona ya haina na changamba kombo bako la bochi ne bochi chino chiba jukiza mbuli video zenkula disclaimer jiteka wanti Bobi Wine taida ateka amba kwe mbabuli remu mana Uganda bandanga wala video zangezina
Mwagana mukwerako na bufuna tido Bobi Wine asingo kwagala igwanga. Bobi Wine si asingo kwagala igwanga. Nzinyiza okuba ndi musinji. Okulaba Bobi Wine asiba abagamba nti nno tekiri kunze. Tekiri kunze. Bobi Wine nsayinza okuba inawe munyigiriza. Nite nga enyigiriza nze okusinga. So sijja kulina ze Bobi Wine kunjogirira. Nze nja kwogera okusinzira ku nsi gye nnyize. Nze sirina beach. Bobi Wine alina beach. Nene alina beach naye nsi munyigiriza. Kino kitegeeza nti asiba abajjukiza. Nti gw'oyinza okwesanga ng'ensi ekunyiza ennyo nnyo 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 nnyo. Bona olowooza nti era bw'obeerayo omuntu owagira people power Bobi Wine oli musiru. Nziramu. Wabeerayo omuntu owagira people power Bobi Wine oli musiru. Kino Bobi Wine asiba abagamba nti mukimujje. Bobi Wine just towers as a reflection. Kutwateka yabiringa tujikirire bizimu byaffe. Nemulimu abantu abawuta abalowooza nti olina kuwagira people power Bobi Wine. Wagira people power okuba onyigirizibwa. Wagira people power okuba olina ebizibu nawe byosanze. Kino kitegeeza kizuwondaba nga nkambwade ku internet. Sijja kulinda Bobi Wine kunjogera. Bobi Wine tangulira ku MBs. Nange nina obusungu bwange ensi n'engeri gye nvuzeemu Uganda nti njagala change. Sitemudda otugamba mbu abantu ba Bobi Wine si bantu ba Bobi Wine. No, abantu abafananga Bobi Wine ensi benyigiriza. Wale tuli ntino tuli bantu ba Bobi Wine. Tulinga Bobi Wine tifendense yetu nyigiriza chenkanyi. So Bobi Wine taina kwagulira MBs. Nemi basuze nja tamani. Mwekila ugama abu na wafuka pa Bobi Wine. So siba nchi pati. So vidi yenu. Bobi Wine taina chantumye kuhugira. Wala nginakuwa Bobi Wine mwensi no kumanya. Gambigo ila nganze peni. Katika luwe mbua. Zine mbua za Museveni, bisele bisinge, bisele bino bisocha, ibade batika wabine, nadebe abu duka, mabine bino bizalina, antara bine bora wala bine mula bine bitaina magizi bine bisiru. Ibiaga nebe kolomuna mwane bine gama, mtebe kumbiku unza haba soga. Kati ndo tunuli ya masikini ingeyo. Sima nye mbue kuhunze, sima nye haba soga. Nina kusoko kwe baza haba ntube jinja. Nalina luo kola video, nyara nyo kwe baza haba ntube jinja. Nti musosate tubera muno omuntu omutavu ne wankuba dali kasteta sikenka na wageza ko kudisha mwanaze eraze ngenda kumenya o statement yenu. Iranzi nsasiru wa mundu asipa kumachana gama nchi habo basoga. Ngalinga gamba ya tegida. Muli basiru wa wakugula statement iyo. Habo soga banda zente yiva singa no tegida. Mene kuno njano mkazi yiva soga. Habo soga banda zente yiva singa tegida. Tosobola kukera kumachanga chosobola kukora. The only thing chosobola kukora monsi is to saka kaki. Nchidamu. Tosobola kuja kunga ambale. Nchidu chonacho nacho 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 Oba ina wairindi, oba linenzi, oba ina chikasaku tira omu, tuwa nguwa dola, ono saka kaki. Gojoga me majority yaba, ntuwa banyigirizi duwanga, basa nze ibizibu biyawe muguanga. Nti govude yogame munafa basonga. And you have never been in that region to cry out loud. When was the last time you stepped out? 40 ni busonga. This is why abantu be busonga betu ndeo ni bagamba, weno nkwa ya tu yao jitulaba kumuti imbaga desi wetu gamba. Mbosiwa imbo tuwe kumwa, tuwe mbosiwa imbo tuwe nyalimu. Nge mfunza zibalumbi demia kakumineta. This is why kati nsiba mbaga mazendasa nyuki denya abantu be busonga. Hii. Guo sibe nyo sibe bili pustiki ya matema guna mapango seo tikebi nyo mbokele kumacho gamba busonga mbogo inzo. Can you influence msonga? Chiyo chakula zeji, you cannot even influence me ya cockroach. Luachi. Musosho na ifujoli mnebani blaka wakua kanya. Hii. Musosho na ifujoli mnezidoni zira agama angusinga. Wati kuba ndo dizira kugamba rekano akamoto kazena kebuli ya gobyo bisikira bisikiri to ina wenza ku influencing ekyo nti kubulira era lero ensi yara zente abasuge bacha sinzo okutegeera minus you Bobi Wine gwe bakira ku machene bayita ngobi gojo tike binyo bene lipstick mu gamba abantu muhumbu this is mukati nene Museveni yesi mutegeera ah nene scouting ira banaba ba scouting ira muhose Gojo veyo gamenti ndo faba soga. Aba soga yipacha sinzo tegira zinkubu ulide. Gwetolina musoga. Look at what happened ni jinja. Nita soga kusomese jinja jewe sipa kwenye wakamba jewakulida. Mayini sipa nyoba wakulida jinja. Umwana wumigo batu umangobi aba soga. Chaba zinga guwa ita angobi Bobi Wine na jana atula. Guru woza it takes on me. One night stand yoku said you singa sebo chaba zinga gamenti na aba soga. You cannot. Semu deno peini ya filide mbubiye ngandye yon celebrity wala biya mandi ya baita go mundu omundu ye nabu watu kanaru ndewa society mwentona nchagenda kube iranga achiki ya chadonu webu ze mchadonu ya tuka yate lepudesu ziyaziri na mkule mbezo rende in a different sector kati agenda kuchonge na yungero chabuza kuidesu this is why imagambi if a woman is a role is to suck a kaki oyite mumukiza kugira mu police mumukube kiboko mumusange mukubele group yendiga mumukubile dala mumusamba asembere yage deli with the people who can afford the Range Rovers ngaba because mu tuweta ngabu musoga abelenga avuga Range Rover ngatatunze kasoro at that I tell everybody no
twetaaga Range Rover ng'obusobola okubeera onega tuyimbe tuwatanyiza watanyiza ate wasoma kubeera politician oba wasoma kubeera lawyer kyeki kutwala mu ssabo twetaaga abasoga we batyo nzira mu twetaaga omusoga nga yesobola okubeeba abasoga abalaze Kyagulanyi omukwano ne Osinatia ojja kulindamu mukwano ojja kulindamu mukwagala byono ojja kulindamu malo mugamba baba no baite pendi watu balinda ba sponsor nga nze nyumiza kuzimayigwa w'ebyala bwa muwabutwa haloa hey yo fulfora ne obutagen yo bishne fulfora ne pomin blog yo blog ayis no me kaya ringa de sen ala ah okay hey mbadde nkugamba ojjoyogere ku nnimi nga zino ng'osanga omuswidi olwogera olukubaali n'ogera ali osanga omudenimaka n'olwogera ekyo kye bayita status nakyala zisobola kusanga yogera otawo nenetwamukanza emyansi zaawo why ka status nkalina gwe tokalina we zivuga nze mbeera ku nnyonyi first class nesuye nesindika ennyonyi nentwala nga nawe ogamba naye neetaaga enkyukakyuka eno siwape sirinayo bijja amayiti besiri zine sirina bijja sitaga kusura bulo buyimba bwaga bobita cancel flats sibwagala njagala kudda wakanga ndiye miyembe kye kimpoganya kwa internet kuno atenga ajja kofira ku kusoze ko lugalo mbi ndo mpaka rofiza chama aitu kwenda kuba fosi ko kwagala chagula nchifuba nzengele ku ngenda kuba fosi ko kwagala chagula Orutaro kae lujje tulebe omyansa Zemba kuchitufu na Amerika nsonga. Seta agawo kantuko na nsonga busozi. Nilu sibi njagale. Wajini yu netu ya meri. Ugambe hama tabagata demu dagundi wana ibijimu se. Njana na jirabi wali njana badeba akajizi. Na jirabi wiki biga timo njana impadna amata. Eno shwaitani njereli. Zinkwe mbibu kubina kwa kubempiso. Njagala kudda wakandi ngo kumwe koko siya mpiso. Goso mula ifeno yoku mbira nguliye bintu yabili assembled. Kuba na uli assembled. Gabi tebe bia ikiye bako panga popanga. Zinkwe koko yoku mbise nkira mba tembe nkira mbonjite. Kari goso mula ifeno. Yeso ka chief kwe wani South Africa be koko jebiri ba kuve mpiso bya dizoni. Ee, kali South Africa je jali ja siba bali ebikoko koko yabo bazali bali ebikoko koko ebya tebituuse. Katenze be sibi ebikoko be twagala okulya. Tubikulide mo tuzedde na abali twagala kubira nga tulya bintu twagala kudda wakati gobe ngoko ngo jigoba mu rusuku ngeridde obusiringa nye 72 fe yaka kali akoko akaganda okagobe mu ngo chagula nye president nga godda ojo sima ebigalo ebijo jogo gire ebigulu bikulinga parapuli. Choija ambulera munawo bako cho abasoga bako kubye. Papula zenti social life muganda wange. Atine social life ba wakanya. Yesizwa kusasa ne social life doli zira kama zebulikeri na kalimu linya lyange. Do you have anything that is in your name, woman? Omusajja yakulumbye mu kibuga ky'ogamba kyewazaalibwamu n'agikankanya bwati. Gwe n'obwo yita tugamba oba tumanyi tugamba mbu oli lugazi gye bagira ebikajjo mba wadde obukwala obwenyenyo oba obudduka ogenda kugamba ki omusoga gwo epa oli musoga ogenda mulimba kinigo ki kyokoledde busoga ever since wali obaddewo n'otulya bimazimba laba Museveni abitaddemu sente ebijja biregaleega ebibereberi n'abaana zonna zabisogukasoguka mulabo bize kubuzaabuza bannayuganda gwe nja kufiirako gwe kyagwe kyagenzera kungula kwetangulya MBs mujjagale banne muge munywedde nyenda kubafiirako mwenna Ojene ibibelebele ibibu njo singe ibi nyore mbo sima nyoto mbulia sima nyo sima nyi benti. Iwa kila nyoko benti ni mazi. Hani gonyumiza benti lizo. Zo njo kuzite kao zo vuga zo kola chijo. Nete sunja kubuza nyo zinja. Tueta agabuli mna Uganda merenga vuga benti lia unja kufiro. Nja kumofiro kumna Uganda ita kukula. Gojeli benti njo zinja masina mwono kumwa soro kumwe nangu kuna kula biokuro. Funo mwono kamuloko joma njiro mna Uganda mwaita gayuani. Mwena chicho kulinde Uganda mazi. Bade na ba programu yomu saja mtesima nye fimbo mkasa wana yomu sambo mpira. Haba saja haba sebe demu sebe nibo naba nyunyu siba siba wa sente. Nura ba maziga siya masira ubusira. Fimbo yali asambo mpira kwe guangwa ne top score wala kumaitanga goro mashina. Bada asaba nyumba. Bada mbipa na bantubo ino kusembeleza wa mkule mbezi mwachi. Kuma fimbo asambi yaka kurwe guangwa. Fimbo today agena kufange mbiz. Tewali na muyambo kwa taba saja basoro kula ba bigi aibo watu walile mkule mbezi. Mamu unji lida mataku mstata usi mbosibo. Jijicho tunize stata usi ya Bobi Wine. Ujakula benja ulu. Tulinza state house ya buli mkajata abantu abadisa. Hey, by the way. Mugende mugulewo committee nze endopa. Mbusima nyamwe cyber bully. Mnyugana timuli cyber bully. Mbusima cyber bully. Mbubuti cyber bullying ni Uganda.
temuli cyber bullying mu yugana mulekera okutusiri wali kuli muntu gwe bagambe kintu ekitu ufumuga bambu cyber bullying te wali cyber bullying mu Uganda kino kidambu there is no cyber bullying in Uganda bakuze babu zabuza eranze mu ezo meetings ame mujja kuzituza muzugulira abantu mulya ot team so people power smanye cyber bullying ebe mwe mu wimanyize simanye bayita cyber bullying era cyber bullying mu Uganda tichiri yuza si chimanyi njja kusiga tujja kubabulira amazi bambu cyber bullying zigenda ku cyber bullying gwe mazi bwikira kugwanga la fitu njja ku cyber Smaji saiba boli, nabe nito mgoli. Baji kumye mbiso yu sige, njaka jakunda kumkene yu wakio ya jaja narongo. Ndi kumkene ne, semu deno peyi, nabasuga bakula ze. Kadja mkali mbagandu, wakami kadja wakana na mwote mwono de Bobby Wayne. Bobby Wayne agenda kubasa mwende nao. Nabadde nsoma posti y'omuyimbi omunga agamba wano. Nasomye posti y'omuyimbi omunga wakana bamita sima big three omuganda wange yagenze nakola posti agamba nti Bobby Wine wafuka president alwalira abayimbi ku copyright. Muganda wange big three uli muganda wange sikena kuddamu olwensi kwa zino nsonga ntono nnyo kusinga akayimba ke wakuba akasimanyi. Awina akayimba ke wakuba ne kagenda viral mukama yakuwa omukisa naye ako kayimba katono nnyo kugwanga tuli mu Uganda ne byusinga okubanga tuyetaaga. Naye nga posti yo era kanjikozesa okubeera nga nsindika message eri abayimbi bonna. Mumpulirize. Wafude no gama ntu ya gana Bobby Wine wafuka president. Singa mbusi. Toto. Baina we. Posti ya batega wakami mbusi. Singa Bobby Wine wafuka president. Alwanile copyright ya bayimbi. Be Uganda. Mkulu big three tunaba ntuboli neyo. Nabu natuba wechi tiwa bayimbi. Nena kuwa message gire kuli muimbi yenda. Mweba mazimwe. Manyi muli banji. Aba mwage na kuimba. Kwate mwaso. Mwage na muimba. Kwate mwage na kubeda. Basomi. Banya bakozi mwage na mbuyimbi kwa mahali bakubi babutayimba simanyinga echi muli mwefula mchingo nite muli bayimbi kati mwembwa mwage na soka mponi nge muli mwje ito muyimbi sina mbo inayiti songo watu inewo mwanyo uli masikini ngo uli muyimbi yo kariya mu Uganda uli mutambo mechi soka tosora kundao ne musubi ranti musubi na Bobby Wine kwe muli na mwesubi ya gendo kubaburula nga mweba mazi Bobby Wine ine vidi vya ise munga tanina tuka na wano nga muyimbi mune ne musirika tukena gena mpola. Muli nze chagulanyi. Agende kuuntemi mbaba ya mene copyright. Uganda nene nyumbina mesima magamba. Musosho nisima nye social life ya mwujolita momu. Nofuna mwe nkwa ya tongeyo. Ujayo mwujo uko zingogo. Nogweta mwugana antibogina. Tiba kenda guwa makuru uwe songa. Obuna mwa social life mutono nyomu guanga. Olu masipa antunga batano wa social life tu ina Uganda. Atipi wanababu likuwa basinga mtaina mwasiri. Ziba kubwa demiga. Basinga mtumpeo za chika ze ziba sumbu. Awa lopu fumbo walema. Walu uwe songa chiba afuka ba social life. Aba la jasi wekaza wekaza. Nenga batu unda mbibili mwe fome. Aba bantu batono nyomu guanga. Kati neba miziki mwili batono nyomu. Mwa from boy. Mwono uza anti boy boy nechi mtu wala kubira anga agenda kutufu katumurona bagenda ya baba yimbi mufu. Njaga na mumbuli ni mwembwa mwembwa Bobby Wine banga liyawa dai tamu yitizi wiasi da asanga mbade mulirida. So anko Big Three na linku subi okula posti ogambe Bobby Wine mamukilizo kuyimba. Oja walo oye gama anti Bobby Wine wafuka president ya tuluani. Goko ze wachi mstruggle nga ingire ntibi. Mwetu deko mulinga mamazi. Ha? Mwetu deko mulinga mamazi mwagala bitibu. Ate kati enyali mwembwa basinga mungu vya manyo mulinga bigundi vya beri nji. Tembali temuja che mulia. Mwe temuja desenzi ugrande odrati. Mwe nyolo suka. Te wala no fulwa munyumba lusi oba unyanga mbuzi ikalumeri mbuzi nume kati muli mumbera bibi sanga bemusanga bemwogera kati ukira kwacha no ugamba nti Bobby Wine singa afuka president muyambe kafuke president oyinde dobozi lwacho okuba party after party lota kuboka yimba kala kati kama struggle Bobby Wine abadde ona ita bintu bingi nyunga mbadde muzi neba nabavuka bajo kale bavuka mwe mujoka kati muli nzi omuna Uganda sawo zero fitu jitu kubentu tuli mukaka kati kabeni za atandisi. Campaign is Zidane, Zika, Zidane, Zuza, they have kicked it off already. Campaign is Nimuku to Menya, want to again Akumarus. Eh? Marinoka Shampomp. Kashampomp, no canoe. Tuliku Shampomp or Tuna was some. No, no. I think I got a woman who don't go in a buck when you pack a campaign when you go and can eat on it, don't go. Mbagam. Chagula, you sent them. Muswa kujali muka tisazo nchuli mkugusa. Temusu vilati chambuwa nina kwa geno kusemi latenda chambuko lende. Tosu vilati chambuwa nina chambuwa kukulira. Ubo kusemi sato ina chambuko lende. Mwena balaba. Bobby Wine is a smart man. Mwena balaba. Mwena balaba. Ah, Bobby Wine. Kachanga fuka. Emu. Pitch. Nunchogira mulu njude. The whole of the music industry. Ne pinga. Kale mojo gamba mwe. Mojo gamba.
Nchigo amba buli alaba video again. Bobby Wine we yafuka emo pi member of parliament. Oh abayimbi bonna bakira ababubi. Edda bamugiragira nyanga ku nkwayi. Ngomusajja omukulu agenda okufuga eggwanga lezino mu itabu Big 3. Big 3 namulanga imene muli amaziga abanyamu. Omukulembeze wakumuteka mu Big 3. Those people were there by default bali mu nsobi. Omukulembeze wange. Nimuteka n'omugiragira nyanga ku minzani mbu huzi beta huzi beta. Iyo Bobby Wine ndacha abisobola. Kirungi era Bobby Wine yayingira ebyobufuzi bwe namwa mu kyate wabereza omu. Wabera omuyimbi asemberedde Bobby Wine nga yakajja. Anonya sympathy card kino nchidamu wabira omuyimbi ayesembereza Bobby Wine sawa zino anonya kulumba kubaka tukusembira Bobby Wine olabi kamangu wabira omuyimbi ne yabayimbi abasinga pameka abasembira Bobby Wine ngabagala tutumu muradi mayija kolo nyimba simanya South Africa bamutunze soka no Bobby Wine okuyimba nyimba ezili simanya politiko Bobby Wine yaje mugundi kalona ni mayija ikaso kokuleta omude kalinge jute negete kawa dikoyeka dikugundi era mwaka labo wanonga tuogira kefula kalimo lwa MP kalimo lwa enyale muluja kwa sitaka kakafala akoma. Bila mwaka labado Bobby Wine wajeka kati kikaso kageche babi nga akira na afumbireze ndigo akatogo ne kasondo kasondo omutere kaje ko sene kushyo yakusasi le kera geke promote ngako kawambwa baka tugulire moto kabaka vumbi ku omugati mukabwa kati kasiri kakali eyo bahuda mani bibale medde ku mbera bani mochi tibo rwensunga soka mubali bantu ba media nwe bamvubuka munne we yajja ne yegatta. So Bobby Wine mwenna bala music in the simu ya bayimbi abawera million emu. Wali ya bayimbi basatu ya uje basiba watambula na muganda wa Bobby Wine ngaba kwa kwa mwenye imbi angambi. Chituwa gende magire Bobby Wine na ato goba yo. Bobby Wine ya liyagobi yo mtu che wa mwe yo. Nzeje kwa mwimbi ya jangame tibamu ya genzo kwa Bobby Wine campaign. Bobby Wine na amu gali. Sema mwaga na Bobby Wine agende mu Uganda mbatu. Haba imbi mwine ngeje mwe fula. Nti mwe mutambuze nseno. Ngena maraba kubomu yimbi omasu wolo kompringa mutayina mmoto kanenga achimanyi charo chava kaba mtepaya na jasina siri njibibili bigula mafuta mutando oba yina kompringa ngore mmoto kama mutayina mmoto kajavuga haba yimbi baine chui haba nukana timuna haba yimbi ngejebe etu wala na haba yimbi baine ngejeba loza antindo bibafuge guangali ya fe umuyimbi wasinda loza loso indira guangali yonna. Omuyimbi asobola okumbiga musiri na motoka president nsagala sima motoka njagala business nga yesabira ng'omuntu ogu muyimbi ogu nene irabira tije jabo luwa abantu bali ndoche baina chibalina zaba yimbi bansobera mali nokunywa ku champagne mba musamino ali no mwe ira ke ntongole kibagala Bobby Wine abawanirie copyright. Pengu nabo gila kwa mpenge zibuli. Zibuli ngani. Sa wazino Bobby Wine abanyiwa agendo kubira walinga batele nde. Mwindaba manja. Kwa za mimi mine chiche mwe tu adamu. Kale. Mugana nge Big 3 nakula na yewe simina kwa mzibu. Na yanyiba daga amba. Bobby Wine ono wafuka president. Tulugudoro wentewe barukole. Au manja charu. Chalo uza kuchiri ujechi mugasa. Ndia solo kuwa mobu sente wako zemo pate after pate. Na mina mne this business ya duka nyoba inamo zirole. Zirole wazi kugenzo kukura business. Sura kubina gazi kunama. Wanga zi kwa amira kungudo ungezo wako wabai. Tata nimefuna kabe njika kina kushu. E mitu nga nomu tuwa wansa abifunama. Na yegwe no jao no gamba. Ya kani mbusu. Basa jamwe mjoka. Na yemba ulida. Te wali Bobby Wine kuagenda kuyamba. Kwa te wabadaba deo mstuwa. Ina yu Bobby Wine malaba simu simu. Mumuga Bobby Wine mbatu kubile simu atukabe tukira okuvuma abantu. Umseje mwagara muwa buziro. Mwagara mwa Bobby Wine mwita masiru. Mwagara zi mwagara mwita mwuma. Ya kuwa kumutima ya kuwa basajja mwa msajyo ya bakuwa. Ya bakuwa. Mwata kubila basajja bebe mbunu wa bagame mbusiwa ya mwagara wagizi ya banawali mburumi ya mbunu wa kutemufuma abantu. Sibai te mungu lebe. Hasuro kucho kila kuwa. Nenga mutima inzo kubanga na biyada. Na ingi mbulumi wa fabuli. There's nothing like cyber bullying. Mbukana mtu jeko musiru siru. Uyo so minono tuwamu kubie mwende ntongoli. Manya sumanyi shampompo. Tuwamu kubie mwende ntongoli. Irabe jinja ibaji lese. Iba ngambo yomuso kula mama. Yomuso za tulu maluma dapaka mabina nguya. Yuna tatu gamba. Muhozi mbale. Sika nima. Sino kunjiza pene banaba. Ba first sign baba walija mwelese sipanyi kati omukazi ngoyo
kwezo na udaga bagena campaigning la bobo wili chako bi anko kenzo nsibwe chyo kuitambula ngobyo yo mulaba ngobyo ba mutonda anko kenzo nga ngobyo yo mubuza babi amasula mu kifuba mu chako nako chibira kya mukisa obo campaigninze oba to campaigninze nze ku chamizi kicho yogedde ko limusaje mu music eno kole senta cho nkukiza kola sente ngo muyimbi Naka sa jaka baida ka Bobby Wine ka berenze te kaneta ga imbasi ke simba mba ka berenze te kaneta ga kachiri kufe just go berere chitufu no ka kolera ga kajja kuwa sente ko te kajja tusasura fembi kali kenzo mgana ange anko ngo byo yo mulaba Uvanga mu district jibasingo gamante nevamu nalulunji wati nevwa nalulunji nakola sauti na gama mbote mumulonda ngobyo na achara yenkeera ngane wakulira muyembe wasikira nge mfuli wewe kwekweza kwaza lya kula asira bana bawa avuga gali wepe bazirabe bukulu gakafuna semwa bana ngaye wewe kulu kuza kumusitali wanogena paka mukagogwa no over wengo bilabe ebintu kuba bavuga nga gali ntoye ndoge toyize nkomo nga nolu bakulira mu lujja luwe kwekweyeza mu babulide nti Bobby Wine alifugunde badduka emisindo okulaba Bobby Wine kagenda mulimba ki obuwambe buli mbongo obwaffe bwe tunakkiriza okusigala nga tuli bawambe ffe tugenda okufiirwa Bobby Wine does not need anyone to pay him does not need to pay anyone anko ngo bitiitaga muntu yenda musasula mba kusasula nga obyo muwagiri omanya amanyi ganga obi gakuba ne makeup leka mujabulula no lujja luwavugira mu gali bakera kudduka bagamba ngobya ali wali mwana wa fe ngobya ali ku radio abasoga mu ina ino mbate mu nyimbo oli yagambi oli esimanyo oli yagambi gwani yagamba ku ngobi ngate sawa zino babi asobola okudumira kintu jova abakazi bali bakuba emiggo Babi, asobola okukola ekintu kyonna sawa zonna odalinga n'olaba amaanyi. Basinga bonna banyiivu. Kazi kivudde yiri eri kyonna kyakutuka kutukwadde enfuli. Kinazikuba munaawo wa oda. Wa oda ki? Mbu cyberbullying. Who's cyberbullying? Who's cyberbullying you here? Nobody cyberbullying. You damn tusiriwalira ku linga amazi. Manyo batuli wate tulya mmere. Todamu kumanyina muna Uganda tuteka kosta fire muna Uganda ku family ne mumbo jinsu msafira tu aga Uganda obida yo dolinga mazi obida di kenza wetu limu gana angazi kwa gira kuta music eni alembo yoksa sulu ngu gendo ukula kwa gina sasu digendo ukule nge wakandu gena kwa mbala tisha sila mzi blood gendo ukule sentezo mze kuchami wanti olimu na muyimbi mkukizo kusake sentezo na uza gara Ne anko ngobe. Mzembo mani ya jansu nde kutakale sidago. Mzembo mani ya mamu. Mamu ya simbamu ne mungu wa. Ilamu mani ya mamu. Mwa uzi katemo cha ina chemo gamba guanga. Babu wa ni mamu ya simbamu. Babu wa ni mamu ya simbamu. Ate, jamuta nina manye chidala. Nwazole mwina kuchima nja chifuwa, kwezo nja chifuwa mwenisa chifuwa. Leo mwazi proje tukena kujuku bayo ndapaka wansi, kena kumira ngetina kuhimidi. Nzele pala mwonsa nyusa. Waliku anko ngobe. Waliku uluwani nisuwa mwumanyi. Wamu ina istole wamu. Waliku angemi fulubi nga sene za kusemiza ya gara. Wene utura mwe chukumi ya gamba sija kukula. Okamanyi kali systematika Bobby Wine. Mkani mida kuchitufu kama mida kuchitufu. Kako kama nganyakalo kandabi kama kangalabi. Okamanyi kabuza bimu tiendu. Projekti ya kabiliti. Okamanyi. Kati uko okamanyi kote kainanga. Kote kainanga muwendo guli yao ndio kusaka. Kwa kamanyi nga vali yako. Ila anko ngobi ya muhibi ya singo kubaba. Tupuzepa promoter mwena jaka Bobby Wine asia singa kwa kubira nga manyi chepa ita. Walwa mbuzi zanti haba ankole novo bazikida. Musebe ni watu wakula. Haba teka kuli ni haba panga mulinga chukumi ya tanu. Katimu ina mulina kubwana nyo ila mulimba bloga bangi. Naba gamba mulimba mulinga chukumi katimu naba ino ukuluwana.
bonna balina okweyogeza ate abasinga bambi batulabako baabwe bakyaba ina tebadiriza tugamba komedi bayingireyo naye wano otuuka ekisa tolina kyogenda kugamba abantu kyomusikyemugeza kwagala Museveni tekiriyo kina kyali ogenda ogamba omuntu ayagala Museveni ogenda kumulimba ki abo timuleka kusaide ogenda kulimba kyomuntu nti wayagala Museveni gwe amanyi gango bitogalaba Oli kubasogo, oli kubasogo, oli kubasogo, oli kubasogo, oli kubasogo. Tosobola gamba basoga kuva ku ngombe nga tuyana linnya lya kisoga. Manya gulina gali gamba lubaale. Guli gwe gamba gamata. Lumbuye. Teri cyberbullying. Tewali cyberbullying wali. Ngobi forever. Yino gye balimu ngakuba ne kauma. Ankongo bide mujja kumusobola Nogamba abaana hype y'omwezi ogumu emyezi ebiri tayina gye kutwala odduka ku kiwagule se odduka se nkota ojo odduka ne kiwagule ke winkota nemba gamba e ni ali mu just hype ya myezi gumu ebiri esatu ekigo kiba kikulindiridde oboli nozige tayina kye kola tekola mawulire Muhozi msajia tuwali kuseleza amu solumbu amu gami nzizali ya mundu. Menyo mama jona wakanya. Ngedoni zira wakanya. Au na wai na wabu zibu mu space. Ii, nkubi tumula wabia akula. Beti namboze yali mkubuza abuza. Beti namboze basuma nyoku singa angobi ya mateka. Nima la babu labi wa mfubuka. Nima kambi buli mtu ya labu wabu waini. Gazemu pali ya migati ya labu wabu. Teori emu piaga labu wabu waini. Batono nyo. Balibi baso mirida. Baso mirida bia abufuzi politikisi. Ono miziki yajja tebaki ateesa bateesa ne Bobi Wine ateesa ngobi omulaba double style ateesa nebo ne bateesa ki nkugambye abasajja bali eyo ba ochochi basome ebitabo bagezi bazibwe boogera todda mbeti namboze musomesa ticha boogera bamanyi politics buli MP gula bali yingula baba abasajja basoma politics mu pali ameto mulimbo MP wasoma bwina zidiguli ngobya yimirira omulaba dabu natandi koko gira bona ne bamero olutiku nenga te byagira bya bulijjo nge yasoma hizo gulo bili sabu shitana nenga bya bulijjo na ya amanyi ga kasajja batya nyo Bona danzo kukukuma, rulaba se, zindali musa janga njagala njoko baita Elias siruku wagu. Na mwita kani sulaifu video sangi ya lirolo modo wangenda. Niruku wagu, tasita chikiriza ndika angu, wabikali blessed. Omulaba, besi jamu, wali yana mkoti. Omusa juwa mkoti, teka kutekira mko. Besi juwa laga, wana wabi, dabe, omusa juwa soma luya mnama teka. Elias wagu, rodi meya. Besi juwa tambulanga na yabida munu. Besi juwa tambulanga na yabida munu. Awo nabatia nyu. Katiru kwa guye walaba Bobi Wine itali moyo pozisi. Kwa nukwa guye msajia tunda mwiyo mfuzi. Wabi manye nyo singa Bobi Wine. Na ye cheba ito omukisa. Cheba ito omukisa. Chidala nyu. Batia nyu. Te wali emu pia gara Bobi Wine ya omuro. Apasika tebali kumuzuli. Zene cheba buli. 60% kuba emu pia bali omu. Tebali kumuzuli kusaidia Bobi Wine. Era buli teka ne bali isa wanuka Bobi Wine ali wagira bajadi wakanya. Sigiri tabo siga muziraba. Watu. Azemu mupya na chakalanyiza pali ya menti. Kuma kwa Bobi Wine usasokula pali ya metye bade banga de mali mje beko kengomi. Na yingo rweja mu pali ya medikolo ya ngushikodi cha yoka. Atu siza buli chimuna kula kande mu parliament omo munafo abana baje sente zira bala bila basiko kube ibikonde bibisaje biri biwo musore bizimba katanya matama. Bali kwa wabi yuwa manyo kwa wato ina mwerofa. Ila kabubi mwaka la baka kubayo kwa msanji omu wetama. Na alinde selezo mwe omu sone miyake ibi tafaku kujundi mwe mpi uwe sima yuwa na muongo. Sewe kwa zeviti. Bubi kwa soko kubama yuga. Na kwa to mungu ni banduka. Katuma mana jamba gamba. Katuma mana chaga gamba mtaba ni kawanzi. Wani mwe ingide na omu ulira. Omu kwa omu agulanyo. Katumba nakula bila sebo wanonya muzaka kulide kubuno buchetu tumule. Nza jewa tumwana wa mga gaga kulide ya siwa wanonya buchetu tumule. Guwa suko, guwa kube chiku hondi. Jeno ya lumba musewa kulide kubuchetu tumula wawe mukona. Na kuba muzaki. Nenga chagula nyakute munu wa mga mba jangu. Mutema ni kawasi, kakulinza kagula nyika. Buka ulide. Buka manji. Kakalugono. Se yo gane no kawa antebe.
Bambi zaka dia au zate je sema Bobby calm down tu no na ga ndaswa mama zake ngumi wezui Nzachi ndaka zaka sukuja chali chintu chimwe zisikiza kwa kenzi yakuba kaziko Nzinzikiza ndika sukuwa te yalumu nyo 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 ebikonde uda mulo kwa filimu yakasuku zinaba kasuku filimu yakasuku na jira ba kasuku mukana nge mwachi tiba lude mwina swe by the way mvuka kwa singa nokugobita ku tinder bwe twala siri ya sawo mu media kasuku aje kobie hey I'm blogging. Can I call you back later? Alright. Gwe, kasuku gwe sana kuwa respect yao. Nenze sikiza ndi kenzo ya kuwa kasuku. Kenzo ya kuwa kasuku. Tachini yecho. Nenze space general na ina chile abani. Demula baka tambia kwa kasuku te wali chikone chamu. Ne kasuku ya funu ukuti. Ya funu ukulabi kilu wangaringa kubwa. Na chukulabu ya kwe ya gamba. Ha. Sha. Aya. Kenzo. Ya kubwa. Ni yali mwala byo kulafuna okulabikirwa ati agenda kubwa. Mumulaba akatambi hapo. Kati ne gundi bwate bwe yali zake. Asemile katumba wa mara mishi ono msajjo wa maji. Zake ti amanya dibagenda mu bali yafuna okulabikirwa nga jena amukuba. Ari katumba amanya nali mu okufuna okulabikirwa kwa alali mu okulumba Bobby Wine mu. Ah kanu nga mwanangu. Hey, laba katambi hapo bali nachivula kasuku ya gamba. Sha. Kenzo, ha, aya, katulabe, nge, ukuwa likula bikiro, sinzi nari alu midu anjo wate, tewa mkuba. Uranga mbili rosu ze wamu chada, can see the background. Mbilaba tu manjwota kana kubulo kinga gulinga na amazi. Yafuno ukolo sibaya gamba, aya, siya. Katumba mara yauza mtaba ni kamu wa kamu dawe. Kulika suje kangobi karugono na hawe. Babi wa inakulida kubala tu sene mi gato mgambi ya jago kwa kubo wabu mundu mundu. Ilaze nina mu feeding ya gama. Zine njaga lwa mtu wakila kumajoku isa babi wa ina maso. Mutike wali na hii. Buna bati ya nyoze mbabuli di. Buna bati ya buna bali mwita teni mitelo. Buna ba presenta angalea solo kweta babi wa ina kutivi na mitavu inge dangamizi isi ya ni. Ilaba mbala babubi, ba presenter mbanyiga, aba imbi mbanyiga, bu promoter mbanyiga. Maini, omusajja asinga kati obunene Uganda ye Bobby Wine. Kasuku ya teba teba mkuba, nika teba mkube. Sila kashumba mkwano kwa. Neza mwita hiti baita sida. Saimba bullying sidi mani. Saimba bullying sidi mani. Ikateli saimba bullying. Ati mwana. Mwana basa jabati ya nyo. Bwibu wena inaimi kwano minja. Jaliwa tip presenter zivo. Na. Mwana imi chita baji teka mapiga. Chut. Pako lili renko mibida. Basinga mamogo semu na amanyo. Abakazi abasinga mwana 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 bali yao. Bali kubigara angu. Sasa wana mwana afro mbuto. Sasa wana sima kuchigara angu. Tadina sene zigena sima yiku kesi kliniki. Asura kwa Bobby Wine ndeka interview tunuli ya mikwano Bobby Wine je yalina nga chali musician bonna baduka atambulira mukutia kanizo ngabo chanze kuwobe asigale nani mpengo sai babule asigale nani ngobe ngobe asigale nani nze muamba de wanwe no yokali mungu abatta kauma Na sekta devi na ajim. Bondabo, nabatu nuli dabo. Waluwa musaji ya kupangida. Bagaz. Balogo wa sekali ya. Namu honi ingawa ni kakinsa na amuteka mu meseji. Ya huli la. Ni kakinsa ya muoni inga. Namu gama mbwana tusigale bintu bya febi no. Ya huli la. Kati zimbu ya ga. Ngobi gwe mwalowooza nti ndogeemaanyi ge yagakutte ngobi agenda mu maaso. Bajja kutuuka n'ekiseera okuba nga bakwata enkoko okuboogerako. Naye ng'ate dda baakola ng'amakulu bawulirizibwanga abantu. Ne badda ku sayidi enkyamu. Mbaddira mu statement eno. Bajja kutuuka n'ekiseera okwata bannyaabwe oba basiyage bakitaabwe nga banoonya Justi Mawulire. Naye nga baali basajja b'amaanyi.
baawulirizibwanga abantu abantu baba wange obudde abantu baba wange omukwano bwe baava ku sayidi yange obi ne badda ku sayidi enkyamu abantu baabakyawa awo naliwo mmanyiwo wabi kikulumiriza wekka ng'oli mubulire obanga atunze ennyoko n'omugaba mu bafalisaayo bamusiyage obanga atunze ennyoko mu bafalisaayo babakolisaayo bamukanja buli bakitawo bamusiyage oba otunze omusaayigo kikuluma wekka n'oba olina obusente bumeka mu nsawo kikuluma kiri obeera oweekaza bwekaza tewali mujiji kiro statement mugiddemu tewali mujiji gwaffe wano kugenda kubeera mukwano gwabo basajja abo basajja tosobola kubeera mukwano gwabwe nga tuweza myaka 7 baakola akakundi kaabwe nga bajja babba eggwanga bo beemanyi oba balina mukulwana saawa zino mpaamunfuge nga gwe just overi tokubanga na butida kutta ffulungu bali basideza madaraz bava lugwero nga batabusima ntu okujja mu buyinza totanga na ffulungu ne mwasalanga enkoko ng'oyita neiba mweyonkaafu oyita omusiraamu akuyambeku omala gisiba mikono enkoko omala gisiba magulu enkoko omala gisiba jasi muguuni n'enkoko neba gikuwanga omala gisiba muguwa etagenda nakudduka kojo sobola okulinnyako obulinnya you can never be mukwano gwabo bakyali bali abasajja bakulaba ng'omwana omuto opportunist atayina bana abasajja bayinza mwana nze abana abasajja nze singa nabayingiramu dda nenze namanya obugagga bandi bujja kuva mu politics bujja kuva mu gye binkozi oba ndifuna kiki oba ddiru ki oba kiki bwe ndijja akasente kange nze mutabani w'omufu aba abasajja muganda wange bo bakuwa sente naye nga basuula ojja kuzza interest alideikiru kaliyazi nsiba nti bajjukizi baalina amaanyi baawulirizibwanga tebaakaabanga 10 lwalinga ku sayidi ntuufu ne baakolanga ziposti nga asobola okufunayoamuterayo ku mobile money abantu baanyiga naye ngaate mu actual sense bo bakulaga nti baliri baatiriira naye nga tebaatiriira kuva ku ngoobi siva ku ngoobi siva ku ngoobi n'entongooli nja giremerako mulete ku kyampopo mukubemu entongooli siva ku ngoobi nembagamba wano bazzukulu mwenna abasinga nze mbakooti nze bino obuganzi businga obugagga obugagga buggwawo bazimwe bonna baafa batamanyi bandake balina kaki babyemuke balina kaki lupaledi yamuyinza omula basubirwa emugagga olwaliro enkeera asobola okumusanga ku street obugagga buggwa naye obuganzi okwagalwa abantu kukyaza ngoobi ejjinja n'aswaza nankwayaato obuganzi abukoleredde kuva mu muziki bannange bavubuka banne tuyiga okukola binanza asiiba kibagamba dj binanza asiiba bagamba tuyiga okukola naife ekyuka musanga omukazi omukulu mbe yakwata ku pulezidenti mu ngalo naye ayogera ayiringa nze naye bamuwa puroguramu mbu simanyi alina byayogera nayo nayogera ebya politics ekyanajja nawemula nabanga penge nkaya nakola bebano nabasiba mu state house nkulagala gimu bweyonoonese abasajja abase ngongamba Museveni akyafuga balamu yafuga and without a promoter can a promoter survive without an artist bwe bwe ni boss obulamu tugenda mujjawo wakati yafuga egwanga sanga komedia ni mwana mudali yakaba mbaye seta usi amusanga yamenya mulabirira ansabire sala ambu mfe mu nkuto obwengula akaba siba saba sobyo bible mupenga kuto obwengula afe alina masitani mu yayonka sima yebichi lucifer obwengula ambu kutirwa kubanti ndongobi enya lino jagalo msajjo yali uli basipa pamu papanzi papanza amauli nechine chikaze chikulu chi yao chikaba bakizala mu kkojja bwakyo simanyi kyekikoze ebitya simanyi kikazi mupanza amawuli mupanga buli ddakiika livaasyo niziganya okukola ngaobya asonga omusajja gwe bakwata ng'ayita mu kamooli ng'omunya abba abantu nga sipapa omusajja omukulu w'obukonda ate mbwabyagerya pulezidenti kikye mukola eggwanga mukutta eggwanga muli onoonya embwa mmwe mubuzaabuza bobi mubuzeebuze ngaobi waabagenda bumuleta busipapa obupapaganagana dda
Ate siwa kusaisa muku ataba na funsi na sigila kusaidi ntu mfunika mu. Kama katonda waizi la hida takesa. Kama sigane na sigila yomu. Ngandaba badanga labo kaba. Badanga labo kaba. Biba. Ngamba kama katonda. Nze. Ya kubaza nyama tatu. Ya hindi pesa na hina lida ba. No. Walono nerinye hiva. Mwinzo kwa kolo kole rinye na ugame kale rinye. Kwa zine olwe risangu kwa mango. Katoniza kunga mambo inzo kupira blogger wa NRM. Na ulinja nulikula kupira blogger wa NRM. Nyo singa master palote ya kuwa mulido mulido mulido. Ducha sobo lukuzina mulido mulido mulido. Negwe blogger sobo lusangu kawe. Just a minute. Kasoba kusaidi entufa. Era muno nyema ngu kukali wa blogging mbu. Vema muingie kukali ya zindara. Kwa mkwa teo kuwa mgeni magere mwe tonde. Babi asiwa ya baguria katoka afumba kwa njinyo. Na kugamba nuna miti ya kina kumachanga agenda babi wa inasiba ya msaba sendu. Babi ya rinye mbwazi jamani chepa dinga kuminata. Kwa babi wa msuilo kuwa tembele mbwazi wa miti. Mbia gene wa usikari na mgama kutenta kwa zaapo hiti menomba. Oli ya fuka mba katoku ila mguiri. Genda mbuyumba yumba wa misa chao bobo kukuna kukuna. Baino wabude mbake na kusetu linga smile disputes. Smile MC brand. Smile Ilia Jasmine, abibali no budebo bebi silu. Bogele wa mkulu ngobi okola appointment. Askari ya kubuza mchitabu. Do you have an appointment walina? Mbubabi atendi isa, atendi babi disi. Atendi utani kumia kumachi ango zana. Bago wila kugeti wakola appointment. Uli ya fuka mufa katoku wila mgui. Mchitege demudongo tomu sanga yu. Tayi mba. Tayi ingina bikinabu ngawi ya liafana. Ya fuka wabufu nani zima. Tuwamu udembi. Tumumu imi de mabega. Katimuwa biranga mwache. Nwambo jambu sangamu sona jamira angere bali. Omgame tibambeye chupa. Tachasura biko. Tachasura kunde wabala. Omkule mbeze presensio matiju. Tachasura kumena mbala. Eura ifu ya jita. Adama fuka kamba kundi. Wanuwe mite mitu ino kula mumiake mitufu. Halito biveko. Nse bobi wae na inspiring a mitu vinji. Tole mitu ino kula. Mkasera kwenye tu bivako. Botuka mkasera. Nolo pio dendaje jio tuka mkasera. Mitu ino sura kubikula. Ila yisunga chinze nsekele na nyo mtu wakule chintu shia niba dako la mumi wake mito. Naja natangiko chikolange hunde wame itakobo sana. Banya kuli ila mwe ntongoli. Ila kakube mpira nga bakule iso mpira. Kubye sabi kwa chisimango olimu zei. Ila baga dachika bilo gulunga kumenyika. Fitness gende ribali. Ngobi kutop. The monkeys are one to one. What's it was a Gugambe? And then Naniga government in a jigsaw in Aban to Babi. The bit war young and a beachy moo. Even to be in sin of Yaba Ugura. Now, what a family you moon to Naji tuned up with ba. Na kwa tebi yama biyo mtu na bitunda weba. Na kwa tuwa bufubu mtu. Guwamani na bitunda weba. Ngalubi lida biyansenu. Chatali shua. Ensi wetu Uganda wetu tusiza. Museveni wajivuga. Nebo mbuzimu kula wemanyi. Asolo kwa mbule nsonyi. Abandi mwye kitaka na batunda weba. Ulwa Simone. Nebino wakua tu wakulia fema. Wakulia nyomu mkundi za waka tulichi. Tuza tu bimanyi niti Yesu. Wama tunze la Simone. Wama tunza Simone. Ntono nyo. Ila wama tuwe alianga na wama. Tuze tu bila binsonga. Bobi wa ina kugamba. Tuli mkutia. Tutambuli la mkutia. Hii na miti ya jambo. Sima ya kukona. Bako ito kulia kumagumba kakone. Ga simba. Atini wewe buzabu zambo mseme nye mbasa ugena na mbaka. Mbaka kati yali muri ni mnyumbo. Mbaka lia geze kukula zimiti ingize mpali ya mene. Tiba mguilo kukula interview. Tunuli la mgame tunuli la bantu Bobi Wine bila jitanga na mbaka. Na tiri mtu waga na Bobi Wine kubila presenting kali music. Haba imbi haba singa chikumi kuchenda. Tiba waga na Bobi Wine. Haba mbaga mambu ya balete do wavu. Singa mbubi. Haba mbaga mambu corona. Haba kubila banikiza haba imbi wakubila. Nembo uwe sunganti muimbi ya liabe simbieku. Na haba imbi ni waga na mbaba nyizi. Katimuli mwa muimbi aluza buhacho. Anenga chochi somo kwa kubanti mwimbi ya liye simbe kumuseveni. Fona ni baji full of business. Kati haba imbi paro wa uzanti Bobi Wine ya abavu waza. Tiba agali ya kudara Bobi Wine.
Ningo bimusajja mugezi nyegeja zanya mu politics. Ndi mnamboza amwagaliza olute onako olulungi. Ya yagaliza kuteerawo ne kaposi nakakola gwe ne weekebera mu mutima. Gwe ne weekebera mu mutima. Iya gamba batamu ticha amazali wa malungi gwe ne weekebera mu mutima. Gwe ne weekebera mu mutima. Ni bapetere tutu bamanyi. Bata tundayo na feza. Amuza mwego kwanga we wali kuona. Nkua gala nyo amuza mtuo wangu. Hey. Sajja bali yao. Sanga abantu ndibamu wa program. Aliku bobi wa inigwa sawansi. Leta tategira chakura. Te wali muntu ayinza kudda ku Bobi Wine nga ayogera bino byenjogera n'amusawa nzizimba nalimu tali muntu agenda kukikola nziramu taliyo. Te wali muntu nze oba nalimu ku internet kuno te wali muntu agenda kujja ku internet asige bukyayi mu bantu balime kwagala Bobi Wine kobere ne following ku Instagram ya milioni nkaga mu satu kino nkikula irira nsirawo entongoli eno. Save this video. Ntadde wakasero ke ntongoli. Tewali muntu agenda kujja ku Bobi Wine kabere nzenze nalimo. Nobira ku Instagram ngo lina kabantu nkaga mwenda. Oba milioni 10 mu lwenda. Kibayita Bobi Wine kwawe ku TV show kaba kuweki yo nothing compared to the love. Na manyi gabantu Bobi Wine ge bamwalavu yo mukwano mukwano gwabantu gwe balagwa Bobi Wine. Tewali yutagenda kujja. Nze netu na munga nzira yino statement jempa denge chisani zo change. Tosora kuruanisa mundu achikiride uwa kulira aka mundu kaba ntu. Habaite ya gen chuka chuka ngabalu nezibwa. Kubabe iba singo mungi. Haba kubange iba singo kutono. Tuwale tusoro mumenye. Hii. Tali yali ya gendo kujineba kuwa programu nge nchomo siba ko. Nchomo kere lako. Omulira kochi. Tosobola kusula Bobi Wine ekimu singo munja gaza nti ajja kusirika akusirikirire mpaka bolifuko omusiru era olimuvaako olifuna ebyokkola ntaddewo entongole taliyo nze omusajja gwensinga okumanya mu nsi muno nti yanjigiriza okubawa omuti omunene ekitiibwa ekyo nkimuwa. Na mkoko mamuko wala kitenji. Ye bebe kuru. Mutia kwenye tachisa zaamu. Na ye bebe kuru. Na katini chimanyi. Ila tulaba video. Yale mwalu tano. Lwa musukuru mako. Nziramu. Kuma ntua balina kuchibuli. Bendali manye nti balina kure mosa wansi. Nga bata anika kubaba jabaru bakubagana. Ne Bobi ngobi kasaye buka nti wali navao mu cha music nenzira ku kino waliwo ebitwawula ebitiibwa ebitabo omukwane eri mu bantu okumanya n'ebigendwa byeggwanga nekamu mama nekamu sala kama sanyarazi awo nakaza Bobi Wine ndi musajja mugezi ajja sala ka abantu amasanyarazi that people think they matter nziramu. Bobi Wine asiba asalaka abantu amasanyalazi. That is some people think they really matter in real life. Bobi. Nze kugambi ya ina kuro ekwata omusajja ono muteka kuko wansi. Ngeramba ibagenda kujja mukana. Tewali blogger agenda kujja kulasinga bebe kuru influence. Taliyo. Taliyo, echo chonchi gana, taliyo. Asinga kwa baita rasta bebe kuru influence. Olu talo lwa mulema. Msajia watu katisina cha mwagira kari yeyo, yebeleleyo. Namula mechifana njine mwala we, respect rasta. Namula mechifana njine mwala we, afuka midamu, we digove. Ah, wakati we yasiga na yada maka. Kwa ina music wakini no follow mia, chisima. Mechifana njine chansa nyusi za mwana, nga bieta wakuza mwala we. Fuka bilide daddy, enono nobu funga, mchie. Muziro nchima. Nensa nyuka. Olutalu waga na. Olutalu. Tevora zimba gambi. Nzinalimu.
manyo chenso bolo kula jesus sobola kula tali yukaba kusukusule kumachia bakuwe choria kafuna bakuambaza kaba kupangisize nyumba wono ku internet adachi singo kubye kizibu ne wo musukula abade bamukolere emirimu je the love is still constant nziram ne wo musukula mugorowe ba emudenye ali mera uzaitu te ashibaga kato muganda ngisimira ko buzibu respect still murongo nti ngobya nakka wansi echo ngobya chikuba buku bi just ka oliyo musajja nzizo nzina mechinga mati bubu wedi buli amusemberede aba mancha jo mukora mu myake just te yewonya aba yakulegekera nda taliyo zenji babulira taliyo agenda kujja kama kuwe imobizi Bobby Wine afudde ne ba MP abamu babulunga. Nseko is one of the best educated MPs be manyi. Na uli ambali international student yasinga kone ku mwaka mu Uganda wa 46 ku mwaka gwe. Is an international student. Yaina gwe yasinga mu Uganda yasinga ku mwaka ogu. Musajja mugezi, very smart person. Person smart iri, if I have not mistaken. Musajja mugezi. Na ye Bobby Wine yamufula bulunga. Ngeri mu parliament tatesa, atesa ku Facebook. Osagane ngobi. Don't joke with the Bobby Wine. Asolo. Gari maji garutentezi. Gari kone chisulo cho mama nyabo. Chiringo muntu wakuwa amazi amakomere munsu wana amazi just ngava ku mudumu. Era agensu ogauli anga gari mike waita akantu muntu. Bobby Wine ani gwata food the fall. Ngobi ani gwata food the ngobi nkwise merundi emi. Ngobi se. Bobby Wine yafula emu pia mumaze emu chisitibu wano ku Facebook. Nsiriku ngakira kuwacha na ambala masuti na kula zi video. Nkati nsiriku yafuka, nsiriku. Ngeri tatesa. Bobby Wine nga. Temu za nunga mwitu. Kati wakati nanda kasaji ya kazimu. Kaita kumusaji ya kakuba ku Facebook ya wakena batesa. Talina kwa atafudemu siru. Mama, ateze nenda kusaidi ya ndifu mwizu wa kunzi jao. Kandi ama luma tulifunde mbele indidia. Singo kule mbele teba ansoze kwa mzingonyo mnyo wangame mbate seseme mbele yafu. Bona ba andu mwenda baso manyo ne ba fesa. Ba fesa. Ah, msaji, tude mbazi, mashina lichigwe batafunyi. Mashina chigwe batafunyi. Bobby Wine wakateke. Omuga mantua ina millions 10 ku Instagram. Yama nyimu kazi we. Dihasinga kugubira mazi. This is reality talk. Kwa tijenzi zeko. Masu kwa Bobby Wine gubira mazi ne millioni followers. Oba mazi. Ile ula wajia kugamba. Eze songe nkulu. Siziwa makulu. My brother Musuza, how do you know could the statement here you? Ntingi na campaign ngira bubu. Mwache season singa campaign ngira bubu wine. Big up edisa Musuza. Ni edisa Musuza kenzo nkwagala nnyo. Mwache wache edisa Musuza zemu ka statement yako. Na soka bagama our campaign for Bobby Wine. E statement ibaji ukola nuta fanjala. Omusajja n'agula kali ya yoro novo. Omukwano n'afuteka mu laptop. Ngosona okola posti. Bamuvabula ne bakusonde ya laptop. Chikumi ngaga. Unako kubakazi abadine kukasente ku Facebook. Kwasuro kutira yobu kadenga kumi. Kaspasi yokako. Nibitima yobu ambuwa ne laptop. Bana abasajja bajioga bana. Yeze mukama ndewa. Sewa na abasajja ndewa la vile uo. Ule onyoke ndepo ndana abu. Mwema niyo. Nibi yendo yaba inabida matipi mula ingi. Namida ba. Nzimui waji edisa kenzo ya zema kantua kwa statement. Kabinyo. Hei wale kateleza dinyamu kampeni ingila kabinyo. Kubobi wa iningo inacho utunde Uganda. Wegeneza nganyo kulimala. Kubobi wa iningo inacho otunda. Wee gendeleza nyo kulema la. Hmm?
era bu statement obuyonja yonja nnyo mangu mamukubira bukubi esimu mbw ani akogeddeko mbw olimbw alina following mbw azijja mbw simanyi bazidoctrining simanyi bazidoctrine ndibwe bakiyita mbw bazigula simanyi mbw oteekamu olukumi nga zino zibeerako ogulirako kikumi zino ezirinyira zinnaazo mbwiramu simanyi mbw ziba followers ezibanga enseera n'ensajja mbw zeerinyira enkeera nezofunamu nnyingi mbw oteeka olukumi bwebwenika omunyumiza ezo mbw following ez'okwerinyira ebyo ebiwulirawulira dda mbo tute following buno butano butwale kumpanga sima yimbo enkira bukere mbo sima yimbo buzima buzeri nyire mbo ziza kati bwe bwe bacha munyumeze zo mbo following sima yizo kweli nyira mbo zime rukanga buti kwa bubale enkira osanga bwa yiye tobi tobi gwe abasajja bano balimba nnyo mukomeo baganda bange tubamisinga mudde ku kituufu musobole okweyagala mwakolanga bemukolanga ne mubabala muyingira ne kati mutya abantu mutira ddala abantu anangambye mbasidukirinde kamera Should I clean the camera? The camera is not clean. What are you doing? I think I'm going to get one of the camera. Omusajja kuyita Kazibwe Bashir mwagala nnyo Kazibwe Bashir munnamawulire yalimedde ku mazima Kazibwe Bashir munnamawulire yalimedde ku mazima mwagalira ddala nnyo yolema namakulu ajasita akira kubacha kujasi kubiera nga teka kabina kubaluko linga simanyi mugundi adda kulimbunga ala era tungamba naye n'abali munnamakulu owa bwe bwe ino kiri ku machombo gambe mbo lya ina flowing z'okwerinyira mbwe nnamumanyize namba simanyi mbo teka mbo simanyi olukumira dola mbwe namba zerinyira Following is eating it. Why not following in him? What is my Zeri Nida? Will take a more to Kumi? Same with a Zuida? But same with a Zuida? Eh. Much but I have a Tanzania. I was running a man with some of faking. When a Zuida and a Zuida. Mnogena mwa diamond so ino teka uko na yono oli nyira yoko. Nziwe wala na yaba mponi nze mbagena kuntu ala mu coach. Wale bashiri mwagala nyo mna mauli tirunyi yo tuina mna mauli pese tuina mauli wa uja. Ngali mede ku kituufu kazi be bashiri mwagala nyo msajja mwa kitibo. Mwa kitibo. Diversion is it and the same be the exhalation will tell me woman people pay them no mind see papa pay them no mind when they're going to be just pay them no mind not only omkazi akaba ina lingo mulambo but will you be was even a see papa pay them no mind temba between me woman to have you diversion abitex ibamo twalali amanyi wa amanyi nyonga atubeze banga na sababu waino wavu ngategeke ibivulu bye busaba yakumbe bamza sudda tabi stopping muloza afili dwase ikumbe afili ndwa kabo baba temededda na somana wabandi ogwavu uyo abitex ya zaza nyango mulimo gwe jasi kubega musajja kwa musinguza kwa mazi kaka kwa to bulone kagwa ku mulambo kwa kafe ole kabe chiko fira to mize bibe mbumbu faka faka manzi bakwe kwa kataka vuka kusigana kakubadde mmolo kwa kumikagongo balira Abitex soko kulinyira stroke na amuteka kebisira. Soka lyafunya yaleze mu kubira. Abitex soko kuzala mu kulinyira stroke abalo sisi zibanda zina stroke. Huyo Abitex. Namu yambulira ko. Emizimu jaji mu kafiri iyo. Sasa zote stroke na mugobye mu nyumba koze mukama katonda wa Israeli. Kaire ebisira ni akasajja. Omukufu ne kagubba. Ogwa gorodi.
Mama fina, mali mwana mugamba mupenge omukazi omuswaza. Mumula banyizo okuswaza omukazi omukulu ngoyo mumuswaza. Mwana na muswaza, muswaza chiche na kule chali awo chimuswaza. Mula bache ko robu solo solo ku TV ga police boy diversion ni. Zina muswaza ku chiche na muswaze nyu. Weja Rwanda bana asanyuka nyo na nyo juice na zina mazina ge twali na kukula hivu. Ne neti kwa tipenga ayono nyo omukazi chiti kwa chambulu. Omanyi filimu yo zazi bamuzanyi sakati. Ezo na filimu. Imbaga, ebifana ni, habitexi, bachongeyo, bach, daivajo ni, kazi wabiti, mazenda kulachi. Zenda kulachi. Zenda kulachi. Tuli mmusinga wafuka ba inebi lote, tumendo kumenaka, mwinebi lote, ebisinga no kukumwamba, timikati. Zanyo njokula ba, kalifaga na ganga. Aine njiba ni kuzeba wezi kidi kidi ya. Nasi kuleta musajja mukuru ngali asiga chuteksi ni gwataddemo sente zente agenda kujja musente nga wizi kuzibaita fresh daddy kati fresh daddy musajja wotira agenda kusira gum kalifa sente yagwa Mbebo mbamudira omuntu yana ipanga ku Bobby Wine wano musaga tujja kudambuli omo of course nezi mbagabe Museveni ne wakuwe kutia yes sente. Na kama gena masanga nziro kuna mide Bobby Wine inga itawu. Gena wekule wibi okula. Ni wono zanya sex tape. Ni wana vwa mkazi kugama nti Bobby Wine yangu hata. Uba yansi inga chino. Uba yankula wati mbisila bibindi. Te wali chigenda kusula Bobby Wine. Chino nchiba kulia kabiri mkazi. First of all kifaya tuko kubira MP. Te wacha asobuli na kudera kati mkazi inda kuenda ku Bobby Wine. Ate chibaita abakazi, ate mmere, ate emyenge, ate ebidula, ate abemupi banne, ate abayimbi, ate abafamire ye, ate aba ali mu kutya. Njagala omukazi sawa zina yefuna nti mukazi nyo nkubire Bobby Wine ekigo sawa zino kati ngambe mbona mu akujjemu empale. Nebo olibeerayo olibwa gukubye munda macha kitegeeza kati sawa zino. The only man to fuck no bilango kubye golden jackpot na pata kuende chikumi chizingobi wallahi yato ina kutawaza wiki namba sina chindi omwezi erofu nafunye Jessica Gwei no kwata bwani weisa mumbugo no kateka munda bilwa mulo kakuba ku stapuli no wali kako oh no ngoli vungobi o kwata kakuli no kwesabula yo bwoti no kateka mu frame ngechifananyi ko sanguza wano. Na ba zikulu wali kanaba konti yako mama ke ye isa isa yunge baga manalo ngo yise yake yo wejui. Aka nduka nduma aka anji ijira. Tiba nage ngobi anji ijira tali yu. Gwetani kana yegu alina yi. Imama wabana. Toina na kutikati saa wazo ni wajia yomu kaza yeba ku Bobby Wine. Obogo kubi mbuna ne wota ndamu kuli ya. Tino chikubu ulida. Kuchino chariko. Asinga chikiro chaliko kino kiyafuka ali mujja mu impala libera wa amani na yinchi babuyira kana tera ali ku kitufu ya mukola mama Solomon yabera kuliko maridadi na gamba kino zinchi babuyira ne wajja yo mukazi sawa zino Bobby Wine yevuza ko bunda ageza ko kwenda ko Bobby Wine imanyi what is at stake omuko ata sex tape akatambi omu recordinga accusations ogamba nti ndondre pinze kuba bakazi ba, politics politician bakwisa nyaba kazi n'obutwa baita nyo mbi ndiyo baita abachara okutu kuizi oku baita zecha nyo mukazi bakuja mu inbox yange na sawa zino kusinga baka obon ntira dera bakazi yo ndo muzi omukazi ndi ntisi za daranze nize gabe ni wajja osawa zino omukazi na Bobby Wine ndogambe bafunya oluyonta yonta bwa kukwata ngamu na kutipukira mu gana ndotawaza olomo yoke engage. Kwa taka goyo girebu uto kwa teke mtoke nefugundu kwa mewa nabazi wana balika saba konti ya li ngobe ya karakata jaji. Asangi kakati. Mpe chifana jinga ni mubaya. Mpe chifana jinga ni mubaya. Bala achi uja agenda magenda kula yoji. Gwempa ya jifana nyingu waluwa mguze bala, mguza siga na mguze njaga. Mjeli yu sawa zirada hizo jimu mguza.
Gwempa yo kaitsa za inzo muguzo muso kota gwenja gwo muguza simanyi gwaita sigara. Mujie yo sa wazino chifara chifumeje ono ya muguza bia. Lugene mpola. Bia si chama kunwa bia si chama so chiri. Mpa chifara nyika saje kwa bobo nyasa rake mviringa nya bia. Mbaye chifana nisazi no chijionga Bobby Wine akute just beer. Eyo yensonga chi Bobby Wine wala baby ntunga binombo wala wayo gende maina kusimanyi milioni views ezo kweri nyira zebali nyire ninyire. Milioni viewership which I mean for the following which was intubated zake era kezi bazi nibazi bikanga majine zifre nezimeru kango obutiko. Ebya bila bila dalangala yis. Ira zengo mwagizi wangu obi ira bugira mwele teki ngula banga gasi Mwotuli mukazo frasi mujja mutukube tugenda kudda ye kagula nyombe za kabi sira gwa chagula nyo Olwa gambi akoma mu 2018 ugenda mu bala ku birthday Ndage mbara jachana. Ibara jakuwa ya mkisa tunde. Ndagamu sembele danu wa sigala. Echifana nchifurume ufurume justi kumidia. Ngarugu wa sembele de mpioyo. Ya kute sigala bubu wenda kute. Kale justa msembele denga kumisi justi mnyogo wa sigala. Chijeyo. Tujue yon Awada abantu emirimu Tujue emirimu na kina kumachofu mabubuwe na roza ambu chishumu fudesta Umanyi Zendakula manyi disability nito inakubanga wangongo bala No chivaita disability chiva chao kano wabule mpundi nyoro mtu wakinzo kubanga ina Ensimbu ngezo obunabo obuli invisible obunasoro kubira ngaina tugambe obuli mukubungo tusobola kulaba disabile cheke zatu inakula ba muntu nga yekulula kati mulimo omuntu ayinza kubanga ayina obuli mukubungo ngano nne saja ya ayina dala obuli mukubungo some guys really disabled mentally disabled omuzungu cha omuzungu tuchita muzungu okera kumacha noza nti gwebokera kumacha no nafu ya babu enji ko full star Angubuli. Aha. Balance wajita mental disability. Govina mueko. Owe na environment. Yolo oza anti. You're being celebrated. O college. By the way. Kwa hivyo katika mtu wenda wawantu. Nga bikola. Kwa hivyo nga bikola. Nga bikola. Nga bikola ku video. Kwa hivyo nga penge penge. Nga bikola kuba imbi. I used to think. Chishimfula wakabi. But. I got this name by default. Then I had to switch. Niko le busy mbe gwanga nenzi nambia ogera motivating abantu nyingi de bwo bufuzi never just woku bela nga nkoe some weakness abantu bisere bisingo kubanga nze ne branding kwa the end of the day da to ina lega sejoleka until today ne namala ku switchinga chit ne busa ne tuli ne era abantu gena kugamba nti omuntu akira kumacha na akira kumacha na gulo shonga nafu ya bobi wine buli wasanze afuna mwe chinde chiroza nti star Okubanti ye force eringa etisa abantu abalumu abakunganya nga bayina ebigendirwa beta agenchuka chuka nabanga abangonga obanga abisamu amaso nenga na yeza ali supposed kuba mubbo ne olokubanti aina some selfish ambitions aina byagala okutuke ngo omuntu ina abane baba ayagala okutuka ko which is okay omuntu oyagala okutuka kisera loze nti mujua Kadingina kubuli ya chino nga jaja wa webi ntubino. Ilangina kubuli ya yenari yeyo. Nganza kule debi na ebi ndebanga. Nafujiza, mpromote nze, mkakanyiza, mpumbye mpumbye. Ilanta angazi zensonga ku internet. Nangina kubuli ya chitichumu chenjize. Ntibenebi tukula. Monsimu na mdunia. Mubuli chetukula.
buli kye tukola mu nsi oba oli musamize oba oli buloga musambi wa mupiira weetaaga abantu weetaaga kye bayita amaanyi n'obuwagizi bw'abantu mu kyokola waliwo abantu betufuna nga bakubeerawo tudde tebajja kubeerawo nkeera sandibadde wano singa nafuna baatudde menafuna mu 210 tebandibadde nga bantambuza paka 22 osooka kwekuba mu ttooki kye bayita self evaluation wetunda muno ogamba naye ku kyenkola kino nfunamu ki ye impact gye ngenda okukola nsobola ntya okubeera nga nfuuka omuntu empagirwaga abantu muliko abantu 10 singa mwebasedda naye waliwo asobola okujja n'okubaweza alina kuvuma Bobi Wine manavumana tuyena nakola ki naze jasi njja kujambagaye bagaye baganda bange nzi abantu mumpa akadde ate nga sina gwengulira emu bizirwaki this is what I want other bloggers to know. Nti osobola okukola ekintu kyonna kyonna n'okanga ensi but for how long can you maintain it muganda wange GNL Zamba namugamba kyekimu you will always be the best hip hop artist but I cannot underestimate gravity for his consistency wotabadde era olutalusijja ddwenyigamu ddala mumpulirize namugamba ojja kusigala oli w'amaanyi GNL Zamba nisigenda siriwa za bafollowa kubagamba nti gravity consistency y'emyaka gy'abadde nga akikuba oba akuba byakisiru ng'asobola okujjuza lugogo nti oyo musajja musiru ate oyo aba muzibu nnyo aba mulala okitegeera so baganda bagenda bagamba buli kyemukola kyonna mwetaaga amaanyi g'abantu buli bw'olaba ng'amaanyi g'abantu gagenda gasasika you're doing something wrong obe amaanyi oba kyewali wakifuuka by default kyali mukyajja mu nsobi abantu bamala kubuuka nti kikyamu ne beesembezaanyo so tuwala akadde obeere nga weetiriza omanya nti kino n'abagambi omudde bakuwa ssente mmeka waliwo omuntu gwetasobola kuwangula first of all nga toli muliiki ye secondly tolina kugenda kukyusa muwagizi we ujja kyobala banze nsasiyanyo n'abantu aboogera ku lediyo lediyo eno inawe yawukana benazo n'ontangaza mukulu wange kuba bino binsinga nti fe tulina omukisa nti twogera tulaba n'abatulaba naye waliwo edda nga zi lediyo tosobola kulaba frequency nti oba kuliko abantu benkana we bati tosobola kumanya oba weyogeza wekka naye otuuka ekiseera nga mukatonda mu ggulu abantu balinga abakulaba kaliko nga 300 oba 500 naye era otuuka okuyogeka nga mulinga erina kukyo sense weyogeza wekka nga abantu bakulaba naye nga olaba tolina kyobagamba kiryawo kikulu naye nga tebajja kukirikinga bakulabe naye tulina kyobagamba kikulu you don't impact anything in their lives osegera muganda nti ova amaze ensi bamugamba nnyinaze baganda bange mwenna abali eyo byonna mubikole waliwo akaseera akagenda okutuuka kubona kintu kyonna kibeeramu ratings bagamba onasamba omupiira baba tova asamba omupiira naye ate sola mugezaageza ku Pavelo Nedved ate bapeve Nedved yali baliwo kwaliwo bazisimanyi batugambe ba Sebastian Veroni ate midfield ebiseera ebyo yabeerangamu waliwo ebintu ebijja naye era ku nkomera sine bajja kugamba nti naye ate waalingayo balidondo kati buli kintu kyonna kibeeramu ratings nti ujja kukikola mwenna mubeerawo ng'omuyeye ne ratings ojja gino onya mumutima gwe bootuli wakogambe naye waliwo ekikyamu ekiriwo waliwo ekikyamu ekiriwo so baganda bange bu kimu kyotukola twetaaga abantu era nze nsuubira singa bwe nkyaba ddakola kitaawo kituufu singa tekiwali akimu waliwo omusajja yajja wano muba MP obwasemba bamuyitanga Mabrizi leero njogedde ne Mabrizi Mabrizi yesimba kulonda kwedda yayitanga Anko Mabrizi mujjukire Mabrizi yesimba kuba president mu kumaliza campaign leero njogedde ko ne Anko Mabrizi nga mubuuze oba anadda Mabrizi yalinga ku stera gubana gwaba Mike bamwawo kaddiro kalulu kali akajja agende ng'akyankalanya abayaye mbu simanyi ne yesimba ku Mabrizi yalinga wa ku stera okusira munanjulire Mabrizi yabirenga muyewe okusitira Mabrizi genda okuddamu okumulaba muyesimba mukalu ate obulu bwa opposition ebiseera byabesijja weyesimba kati
Bwetunuli ama prize mbira jali musa zote ye ya Gaza. Me muse wa ya kuze sewa nako. Era agenda kufaga manti ye simba wanga president. Nume bwizi gwe mwente cha ina chukumi ya nita ina na chalina. Neba amu tuwala musteta usuwe ba. Mabrizi na jasebo. Na jambu presidential campaign. Ya zemu presidential spy ya natia. Mabirizo ya itanga mabrizi mabrizi. Museve ina asoro kuwa posti yona. Yona. Asoro kuwa. Basoro kupati ke wantu wona. But they will not love you. Tebaja kukua gara luashi. Mugundi ya wibari bakulaka sako kawe. Tewalina mtu soa na kubali nechi intu chabu ngejeba chiruka. Mzati this time sinza wala kubira wangaze mtu kwa ngamba mwagena kunsu wizo gule moto. Kani wala nsoa kujemu na kakuloni na hijipa kila na hijitime yugana na hijipa kwa kukwanteina. Mkulu wange na avu kwa mungjena na avu kwa na haba joga. Nye mzijia kuchibanya mpula anga ansa sudu. Hane ya kino kungu wangu mbasi zina mjangi na mkulu nufogidi. Hii. Nsuru kula kazi pacha akati. Tuwale bintu, naba kukuka chisizo tuwala mati, kukuka na biroto bitono nyo, ncholi aja kugulile saati mpia, ofume bubi waini. Ntusima nyimbu, baku wa desente ugule saati mpia, ugule bubi, ofule saati mpia. Ngo msa jalwani lida change, buli mtu sobro kubira nga sobro kwa affordinge saati, same obili, katani nagina zikula angida. Bala magulida akatogovu mbe Bobi Wine ngira King Michael. Njia gulide mbele mulikulu womba mvubi. Kantie mbele. Ngo manyaa bali miabali ya masaka Bobi Wine bali mkulu wani dida. Ntibili mtasuro kubira nga suwano kumane mbele atilisi mulujia ului. Echile sa chiochoze. Natuwa nenda baba vunga ngebioto vya wisibi ebi ange. Intibili. Natuwa sa nenda bebioto vya ange. Ngebioto vya vunga ngebioto vya ebi ange. Ngabodi siba funda kuna akatono. Beta kaka haipu kao. Tibeta kaka haipu karo belera. Mfuna kugamba mbunja galenti. Na kukota kambia na gamba yogira ntendenze funye. Mkakati ino jewafunye. Mwana. Ente bili. Nengu wafuwa kusafu ya worth millions zinga bibili. Wakuba kuzihiti songo mwana. Akaunga. Umseje na kuwa kaungo vumomu kule mbeza alwani lila. Mbeza josuro kwete atekewe mbeza. Ngosuro kubira ngosuro kwa fodinga kaunga. Niba kuwa kaunga. Laputopo. Mbuba guli desati. Bako pangilise nyumba. Lasta mwana. Ate chisingo kumana mwamanyi mwana. Bosanga kumuvabula ya mwana ngali badike exposed mwana. Nagenda kubeyo yomu ido gama mkama katona wafisira ili chichichino. Kamera. Kamera obi wa abantu abamu tebafuna ku chance bila mu kamera. Kamera abamba zingiddemu. Kamera eno naye nege yeteeka mu abantu asaiga okutunula mu kamera. Nga wanda cha wanda. Abasajja abeera nga boba kusindika gobeere mu kamera. Boss face abasajja bakuwayo olukumi zigenda mu kamera ogira kinoga mu esati baguliddemu esati. Baganda abantu. Waliwo esati eweza dola bibiri. E Uganda. Muduka aje. Eri saati za mutwalo gumu, kanana, kibijojolo, mitwalo ebiri. Businike Uganda bwa mitwalo etaano, mitwalo kumi. Omujja badde okali gwe musini obusolo kwambalenga tuyalo kumi, gye mitwalo nga kinana oba tugambe ya nkumi satu, milioni nga. Kugamba, kwali wose bwe bitebe bintu nga ngamba naye oba. Oba mwana, nze Bobi Wine has exposed the people, nente nukutia. Nze nente nukutia. Ningamba, mwana. Ula baba chali, wali ugamba ntuno chali, ne mulomu kato na mgu, this guy deserved better. Ngo musajja ye maze mumu na yiso mwere, ngamba, Ono musajja ebigendero lwa bibi ali just bitono webiti. Kufiri mtu bichu, kwa wanzi waluka tewebi gendu ya mbe naka benda tuka ku. Mwe kugia naba antunza, haba kuru, haba singa, haba nebi mbe koze. The but that is hard work. Na yo sango mtu nga akantu wakatu na haka. Ulida, ulida, ulida. Nukamba mi mwana, tulikuchikunu.
nabagambye tugenda kufunamu ne Benanza jabaku. Benanza jakumbuli onda kuna nabakuba mu weekend. Era Benanza bantumye sebo nkubulire nirabiro kwa ku bakabonga police dulimu waba wa Messi music yabanyumira nnyo nabantu bantumye bangambye okulinga video emu nebegenze kesawa mukaga tokola live video bili. So tokola video nevayo bagalo okole sawa bili video emu popa tutte sawa 3 na 2 da kirinya mutika paka video wigwako bagala video emu olwensonga ebangu iro sharing o single sharing a video bili. Sebe ekyo nekya nasoma mu comment yabaga amantu okubanyo music wabanyampi Benanza era Benanza kwa nkulopere sebo music wabanyampi abo tumanyo badde DJ mirundi mingi ne tubadde twagala ekintu kyaffe kibeere nnyo politika ate era naffe waki tukuba abayimbi batalina kyebongera ku struggle. Benanza otufunemu naffe kasenge jja sigambe mbu obakola bwoki kola bwo simanyize bya DJ obinsinga ne bwofuna ku kadde muganda wange abamu tubasenge gye baddeke bali. Lwaki abantu bawomirwa platform yoffe ngebende kyebayinza kwongera ku ttaffaali lya Kyagulanyi? Ye unasomamu ku comment nga bamu bagamba musajja akuba bulungi ekyuma ne mulimu simanyi music w'abanyampi. Atenda muganda wange katete kitine bwe kyatuuse muganda wange ku Kyagulanyi muganda wange kyaffe okimanyi tutoba ffenna nawe Benanza. Wankoli kado bayisayo bali naye wano tuiseo just ba struggle no wimba yimba tiso okuba music wa abachara kwanze nyumira nyo kubera ngo abachara tube empowering njala nya bakazi era bavuka kazi benyumira mu politics imbagala nnyo ii tube kuba music wa abakazi simuse bitonde ibika muganda kasita kalo kasita ngambe olina kojja ngo yisa mu kalo kasita naye abasajja abasobola yimira ne bayinga mu politics batudde batu isa mu music ba babo babira ah oyino kuyiga omutima ogulumya Benanza omuganda wange abasajja tuba na kisa bakamiri baganda bafu okubira ddala zizi yayimbanga zimwoto omwoto oliiro tokuba valu valu okuba bulinga abalangira ddala amafuta gagize moto omwoto lwokuba atani abayaluyimba ii bebe kulu manyo omwagala nyo wacho okuba olimba bebe kulu lwale bubohosa andwine wine kuba lulira soko kuba lulinga gamba ebikundi byogibe uyabiro bebe Istole wabe mojie yu. Mkabali kuchitofu. Mwayo kwa kusikusi. Hii. Abasaji ya balabi se. Lasta abasaji ya balabi se. Tipajia kunyumira kumuni. Kumamu epasi. Mayenvu mululu. Hii. Abadacha Benanza. Waino kuhiga wafitina Benanza mwana. Efechitu Benanza tuli mpana tuli serious mwana ese tulaba kyetu kola mgane ulaba tufana abo njia tuli kumawanga obusungu tuli nabo unje mwana buzinde gombo kobera mu gavana obusungu sanga ndi deunga bajigala obusungu ndi nabo unje gokuba tantara tanta tokuba kuskus abasajja tubalabis lola di mayinja wakusira akayimba kubakali afika bamutunzi bokubongo kuba artist bashiba nzo bakazi sina buzibu kasoko babasindi kuba na yo musajja omusajja asa ni nduga ebintu bizibu atano nyache wabala mulabise hey obuyimbo obumanyo obavulongo tebonna kuba mukana wange ndisa musuza ajja kusita naye wabanga yakayimba ate munera sta abana bayina obuyimba mbugurasta bunonyo era buli muyinsajja banange bila ina kayimba kasoka kaweleze DJ Benanza abana jibali ba bitoni bambi bakubye bimba bya struggle bingi yanga mbula ina kayimba kasoka ke nalabi tili amuzanya ate fete tuwa bwe mnai platform Benanza ni agendo buba zanyira fete buba zany ora ka DJ Benanza ali soft tali nya soft na ye aina principal zengo omuntu ye no solo mwigiza chakuba doja baina zikiza bwe bakoze sanga ba DJ okugatirira nyimbe ezo sewo toko atoro akafero lugatano ram simanyo ne yani kabako ila ibate bikwata baine ngeje bayi DJ ngebe sibitegeza magada bayi kamberekereze mwamba de kadde e Benanza jababuli waddamu okubawa osubira njaku ddamu okubawa ku live eno Saturday ya huko umacha so Benanza yo abali kuno musini kire nyimba za struggle obuyimbo obulyo omoyo oldies ngeze zedda zabasajja basebadduka bakubanga akale magana munkola muli bamulikale kamera basisira tudzimu tubirabi nyimba no jezi libo okola ku research bebe waini
ebibuuzo. Hey. Tulina okubeera mu hard muganda wange. Owulira. Wandeetera tulina okubeera mu hard naye. Ana mugambye tasooka kunkubira ssimu. Ndi busy. Alaba nti ndi busy. Yoringa de isen, yafu fura ne po blog, yafu blog ye mi kodi isen. All right. Amukunde tira na, banda inka mbere kire zivaganda bange. Mbaga na nyo mwina. Yenge mchitike de. Akabone no. Gobi waini ngobi. Yawa buza buza. Tom love mkwa gala nyo rasta. Watching from Australia. Akuma takumi na mpira baganda bang. Nyambi bakumi. Hey, but then you are going for the platform. Go to work at Gomi Musabo in Barra struggle. What was that? Work with the Mazari way. No Musabo, by the Tabari Wabinas on Amy. Who was that Mutabani? If necessary. I didn't talk about platform with Tabani. I doubt Muleta Kuba Iva Kuba Boche. Uyo mwana wa fomu du somu yin bae mu yin bira aba wira yi baba ku poke bana ku nyimba za nage no kuvuna ntoko biru yimba lwan akwa demme e aya bas bana nge mwina amba gara nyaka boni okeka no anko ngobi saka bas ndwa okomawo kale nja kudda mu wiki eno nga ku lwoku nja sijja kudda nja kudda ku lwoku sa nja benanza nja batwala E enja enja benanza jabba tu anja kujja ku lwoku ssatu nja kujja ku lwoku ssatu emisana ekireko kya bantu beba essaawa mmeka ninga mulemedde ku mazima mukama bawo omukisa